Saba minister wa Uganda, Robin Nabbanja Musafiri, bw'abadde akakasanga ssente z'okwekulaakulanya ku Miruka ezaakazibwako erya PDM Zituuse mu bitundu, ategeezezza nti baluddewo okuweeza ssente zino olw'ensonga nti babadde bakyalindiridde ku ssaako endala ezaali zaateekamu okusaba. Waffe omulungi akimanyi nti tuli wano, akimanyi nti abantu baffe baludde nga balinze, buli kimu kiwedde, Parish ssaako eziriredde olwaleero tuziweereza ssente. Tulinze endala nazo zibeereredde, tubawe ssente mulundi gumu endala ziruddewo. Ne tugamba katutandike na zino eziriredde. Nabbanja akangudde ku ddoboozi nti ssente zino sizaakuzannyiramu era si kasiimo wabula ekigendererwa kyazo kyakulaakulanya bantu kwejja mu bwavu. Atangaazizza nti ssente zino zaakwewula era zirina amagoba ga 6 nga zigenda mu maka ago gokka ageetegese agalondebwa ku Miruka nga bagenda kulima, kulunda ne bizinensi endala. Ssente zino si kasiimo nedda. Ssente zaakwewula zirina amagoba ga 6% zigenda mu maka ago ageetegese agalondebwamu Parish ssaako ne enterprise ze bagenda okukola tuzibabuulidde bagenda kulunda, bagenda kulima. Ku ssaako 3,327 ezaatuukiriza ebisaanyizo buli emu eweredde obukadde 25 nga z'ekitundu ky'emyezi 3 eky'omwaka gw'ebyensimbi guno. Ez'ekitundu ekiddako obukadde 25 buli ssaako zaakuweerezebwa wiiki ejja ate olwo mu Januari wa 2023 buli ssaako eweerezebwa ssente obukadde 5 kikole omugatte gwa bukadde 10 buli ssaako. Iyo ni 25 kubanga nga gavumenti mukimanyi nti ssente zino ffe tuzifuna mu kwota. Kwota jemyezi 3. Zino milioni 2.5 za kwota eyagwako mwezi gw'omwenda. Milioni 2.5 endala zigenda kujja ku wiki ejja. Kati saake zinabazizze nga bwe tumaze okuzitegeka zijafuna milioni 5. Naye zino zenyini zino zituba wadde zino 3,200 zigenda funa milioni 2.5 endala ku wiki ejja. Ate mu mwezi gwa January tujja kuweza milioni 5 eza kwota 2 eya January, March, ne April, June. Ziwele milioni 10 ez'omwaka. Naye mujukire baina amawolo gabwe milioni 17 nazo tugenda zibaweereza. Ssaako ezisoose okuganyulwa mu nteekateeka eno zisangibwa mu gavumenti z'ebitundu 5-5 okwetooloola eggwanga nga ku zo kuliko Makindye Ssaabagabo, Nansana Municipality, Kassanda, Bukomansimbi, Kayunga, Mubende, Luweero, Iganga Municipality, Lira, Kannungu, Namutumba, Kyegegwa, Kiryandongo, Ntungamo n'endala. Akulira enteekateeka ya Parish Development Model mu ggwanga Henry Musaasizi agambye nti ssente zino zivunaanyizibwako abo bokka abali mu ssaako zino era be basalawo mmemba oba amaka agalina okuweebwa. Nga gavumenti bagenda kunyikiza okusomesa abantu ku Miruka enkozesa ya ssente zino. Ssaako ezaali zaateekamu okusaba okuweebwa ssente zino ziri 6,219 nga ku zino 3,337 zokka ze zisoose okuweebwa. Twateekawo obukwakkirizo obwo nga twagala okulaba nti tubasomesa okusooka abo abeeteeseteese oba abeetegese nga bamaze okusomesebwa ate ng'era tulabye nti nno ebintu bye baasalawo okukola nga byebyo nga bituukiriza ekiragiro kya president awo bitugenda okkiriza okukozesa ssente era tubamanyi abaatuukiriza obukwakkiriza obwo ne districts twabagamba dda ka tugenda kuba nga tuweereza ebirango mu districts ezo nti bannange ndoza ebisaanyizo mwabituukiriza mugende ku Miruka mulabe nti nno mukola applications ezo mufune ssente muzikoze. Robert Wamala, Delta TV, Amasukulumu.